Sanyu Okusisimuka n'omukunja Nakachwa Nakachwa ne Amochu Mubalanguzi. Tugenze mu ndobeso ey'abanafa Plascon Paint and Win Promotion ekyagenda mu maaso ya mulundi gwa 9. Alo. Sebo jebale Alo. mpita Mukunja wa Beat FM ndobe. Alo. Sebo. Jebale ko sebo. Nze bampita Mukunja wa Beat FM mu ndobe so. Esebo Mukunja mbadde nsaba. Hey. Onyambeko kuba funyo nina obutakkaanya wakati wange n'omukyala wange. Hey. Nina ebintu bye sitategeera bulungi. Ekisooka omukyala ono ambuzaabuza ngamba ali lubuto, okitegeera. Naye olubuto nduwa obuyambi mulabirira, okiwulira. Angamba luli kuba twe tuba obulungi lw'emyezi 5 oba 6. Naye olubuto teruvaayo yadde. Juzi yazze naye olubuto sirulabako. Ambuzaabuza nti ali wa ssenga we ŋŋendayo, naye omukyala yeekweka. Kati we nasoose omulaba juzi we nagira ne mmulaba. Alo. Sebo. We nagira ne mmulaba luli naye nga ndaba alabika mbuzaabuza. Mbadde njagala onkettere ndabe oba ali lubuto bya ddala oba tali. Olinayo gw'omanyiiko ewaabwe? Manyi ssenga we gy'abeera. Bamuyita ani? Angamba ssenga we simanyi bamuyita ssenga Mbatutu. Mbatudde? Mbatudde. Ate ye yaani? Yeeyo Winnie. Amanya ge bamuyita Winnie. Naye amukyala bambi onyambe ndabe oba ali lubuto oba tali, kuba lubuto teruyinza beera myezi 6 nga terulabika. Ndiri mu 5 mu 6. Kale beera oyagala okwogerako naye? Esebo. Kale beerako ku simu tovaako. Kale. Beera FM ekiyita buli ky'omuziki. Sirika. Njagala nsooke mukukangire. Ye Winnie oli ye Mbatudde. Sorry, the number you have called is currently switched off. Please try again later. Ani akikoze ekyo? Tulabe. Akaggalawo kagguse. Okay. Hello. Winnie. Hello. Winnie. Wanyi. Sibata nnyabo. Sibe bulungi. Wafunye eddagala? Ani ono? Anti bagambye eno mu kyalo nti omuntu bw'oba ovuddemu olubuto mbu onosooka n'onaaba eddagala omuwala omuto nga ggwe. Anti ani ono? Anti nkubidde eno mu kyalo bambadde baŋŋambye nkukubire. Ani yakugambye? Ssenga wo. Ssenga wange? Ssenga wange ani? Ssenga Mbaatu. Kale nno ne Mbatudde. Ani yamugambye nti navuddemu olubuto? Mbu osooka n'onaaba ku ddagala kati gwe omwana omuto bw'ovaamu olubuto bw'otanaaba ddagala zijja kwekanga nga zigenda zikunkumuka zikunkumuka ne bw'oba otambula mu kkubo nga lukunkumuka. Ye Mbatudde nga naye maama nga lumutunza bulala. Wangi? Naye bannange nno ne Mbatudde azunza emmwa. Bannaye Mbatudde n'emmwa eyo. Oba kyetuzaako mmwa eyo wansi? Kiki anti ye abadde ayamba ggwe? Atuleko wansi akakazi ako kirabika mu myaka gyako bakaba akawuuba. Tekatudde tekatunza kazunza olugambo buli wamu kazunga kazunza emmwa yaako tekagitunzaako wansi. Bannange omukazi abadde ayambako ggwe just. Naye bannange Mbatudde yamanyi abaadiba Yamanyi abaggyemu embuto, yamanyi abakoze etya. Lwaki tatuuzaako emmwayi wansi yonna mutobere eringa ey'amasavu etayidde? Bannange, kakati ate olubuto terwavaamu? Nze neerumika bwerumisi. Bwerumika? Nali neerumise bwerumisi, naye ate kati wagenda aluzunza bw'ati omukazi oyo, wabula akakazi ako bambatudde kazunza olumwa. Kazi ako bannange. Bannange, kakati gwe bwe weerumika gwe n'olowooza nti oli ovuddemu olubuto? Ko kandaba ne kalowooza nti olubuto luvuddemu. Nze sibeerangako na lubuto, sibeerangako olubuto, naye akakazi ako obutatuula era kagenda kazunza olumwa lwako. Naye omuntu omukulu bw'akugamba ng'owulira? Nze nali nebase bwebase, nagenda okuzuuka nga obuliri bulimu omusaayi, ne ndowooza nti olubuto lubaddemu luvuddemu, naye nze neekebera nga sibeerangako olubuto. Bannange, kakati olwo omusajja gw'obadde olimba nti oli lubuto, oli ku Beat FM, oyogera ne Mukunja mu ndobeso, naye mukazi gwe oweerumika olubuto luyita mu nnyindo. Nze mbadde sikimanyi nti olubuto bwe weerumika era luvaamu. Kati sibitegedde. Yali lubuto, tabeera ku lubuto lwa Agambye nti ye bwe yazuukuka bwe yalaba omusaayi mu buliri, ye n'alowooza luvuddemu. Naye nga yali aluyina. Yali abaddeko nalwo. Tuliwa. Olubuto kati onanzijukiza bye baatugambanga n'obuuza maama, naye maama omwana ayitawa? Mukundi. Mukundi wano. Olaba wano webasala weggula nakavayo ne kagwa wali ne kamala ne Kati yavudde amanyi nti olubuto lwaviiriddemu mu nnyindo. Ennaku eno bannange. Ssanyu jjereere. Okusisimuka n'omukunja Nakachwa Nakachwa ne Amooti Omubalanguzi.